Ho, jjako akawuuwo. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'omupiira mu Uganda ki Federation of Uganda Football Associations olunaku olwaleero kiyimiriza enteekateeka za ttiimu ey'eggwanga eya Uganda Cranes okugenda mu ggwanga lya United Arab Emirates. Kino kizzeewo oluvannyuma lwa United Arab Emirates okuyimiriza entambula z'ennyonyi zonna eziva mu Uganda olw'ensonga ezitannaba kulambululwa. Uganda ebadde esimbula lunaku lwa nkya okwolekera eggwanga lya UAE okuzannya emipiira ebiri n'amawanga okuli erya Gabon ssaako ne Mauritania ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi guno ne nga bbiri omwezi ogujja. Kigambibwa nti wandibaawo okutya olw'ekirwadde kya COVID-19 ekyeyongera obungi mu Uganda era nga y'ensonga lwaki entambula z'ennyonyi ziyimiriziddwa ezigenda e Dubai. Uganda yetegekera empaka ez'enjawulo omuli eza CHAN ssaako ne Olympics qualifiers ezijja omwaka ogujja. Salina Nasifu yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television.